Webali nnyo okulondawo olutimbe luno olwa KSO okubanga lukutuusaako ensonga mukwano gwange ze weetaaga okuba nti omanya obudde bwe njatukkiriziganye twongere okubanga tutambula nze naawe ate okutunuulira ebitundu eby'ensi eby'enjawulo nga tugezaako okunonozaayo amawulire bwegatyo nno agaba gafuddeyo abasajja aba Al-Qassamu Brigades benjagadde mbeere nga nkutwalamuko wali mu luwananda lw'e Gaza okubanga nkulaga ebikwekweto bye basobodde okubanga basajja bakulu bakola bino nno nga ebadde byakulumya bulumya omanyi nkubuuliddeko emabegakaawo nti Hizbullah etuuse okubanga erumbagana abasajja abaisiraeri okubeesasuzaako wano olw'okutugumbula bannansi b'e Gaza ekyokubiri olw'okutta Samir al-Haji abadde field commander mu kibinja kya Al-Qassamu Brigades wali mu Gaza wabula kati neetaaga nkutegeeze Al-Qassamu Brigades nga basajja balwanyi namige mu Gaza nabo tebatudde butuuzi gamba nti kasita Hizbullah etulwaniridde abagambye naffe reka twenyigiremu mu kubanga tusabula omusajja ono omuyisirayiri atumulage nti ekyokutta al-Haji ekyo tekigenda kubanga kikutaasa n'olwekyo zo kibooko ogenda kubanga ozimira neyetaaga okutegeeza gwe alinanga machaga olunaku mukwano gwange olwaleero nti gye butuukidde olunaku olw'essande nga Al-Qassamu Brigade ekiwanise fiercely neyetuuka okuyinga ejjinga amagye ga Isirayiri era bagakozeemu ebikwekweto mu kitundu ekirafa ekiri mu maserengeta g'oluwananda abaana ba Al-Qassamu Brigade balwanyisizza busungu wakati mu kugamba ntugenda kufaafagana n'omuntu naddala oyo eyakulembeddemu ekyokubanga atugumbula mukama waffe Samir al-Haji yembeera njagala nkutegeeza etuuse okubanga ekaluubiriramuko amagye ag'eggwanga lya Isirayiri newankubadde nga gayina buli kimu kyonna wabula batuuse nabo okubanga bawuluma era okusaba buli kaseera reinforcement gufuuse mulimu mutwongere amagye muyiwe amagye chopa mugende waggulu mutuyambeko abasajja batutwala mukwano gwange n'ebiringa ebyo njagala nkutegeeze waliwo amagye ag'eggwanga erya Isirayiri agabadde bwe gati mukwano gwange gezingi ku ddwaliro lye bayita Indonesia Hospital mu kitundu ekirafa kati amagye ago nga gagenda maaso n'okuba nga geegirisizaawo abaana bano aba Al-Qassamu Brigade ge basoose okuba nga batagitinga ne bagamba nti mwe musaga n'okusaga tugenda bayisaamu eggaali mujja tuuka okuba nga muyita ababazaala bakubye ebikompola mu magye gano ag'eggwanga erya Isirayiri era nga batugamba nti kino nno kitu kiviiriddeko abasajja ba Isirayiri okusaba lwakiri obuyambi era chopa ne zijja ne zibiyingiramu ne zigezaako okuba nga zikakkanya abasajja aba Izzudin Al-Qassamu Brigade wabula ebibadde tebinnaba kubanga biggwa kubanga abasajja bano balunchinze a salvo of 107mm rocket artillery shells ekyo kika kya bikompola bya 17mm ebyo basobodde okubinyugunya mu magye ag'eggwanga erya Isirayiri mu kitundu kibayita ekyekhaani yonso obudde nga bukunidde mu kiro ekikeesa olunaku olwaliro olw'essande khaani yonso abadde abombojja bubomboza nti nkubuulidde ng'abaana bano amanyiddwa nga mukwano gwange aba Izzudin Al-Qassamu Brigade babadde obusungu batembye ku mitwe oluvannyuma lwa mukama waabwe Samir al-Haji gwe nakubuulidde okubanga abayudaaya baamutidde munda mu ggwanga erya Lebanoni kale nno njagala nkutegeeze nti oluvannyuma waliwo omuliro ogutuuse okubanga gukwata ne gubuna ekitundu ekiweleddeko ddala mu bitundu bino omusajja omuyudaaya mwabadde bo ne batuuka okubanga bamuyisaamu eggaali bwe tugenda mu kitundu ekirafa mu maserengeta ddala eri ag'oluwananda lw'e Gaza Al-Qassamu Fighters basobodde okunyugunya locally produced tandem rocket propelled grenade ekikompola kibayita aliasini kibatuuse okubanga lwakiri basibako ne kiryoka kiggunda nate mukwano gwange D9 buludoza ekyo kiwetiye ky'amagye ag'eggwanga erya Isirayiri bakisaanyizaawo n'amagye gennyini agabadde gakimanejinga abasajja tebakumyawo fiercely bayinga ejinza amagye ga Isirayiri mu kitundu kibayita Tal al-Sultani kisanga mu bugwanjuba obw'ekitundu ekirafa amagye ag'eggwanga lya Isirayiri njagala nkutegeeze mukwano gwange era mu ngeri y'emu gagezezzaako okutondawo embeera esiga okuwula ekibinja kya Al-Qassamu Brigade ekibadde kibabuzaako embibya mukwano gwange mu matwale gano naye ssebo abaana bano olw'okuba nkubulidde nti obusungu
bubadde wabatembye dda ku mitwe abasazeewo ne bagamba nti akali tugenda kulaga ku bulazi ku kye bayita enkuba. Abaana bano nga bamaze okukwata anti-personnel RPGs ne bazinyugunya mu jjerini ery'omu Yudaaya bagattiddeko Famobarki RPG ezo ne balyoka bazinuuliza amagye ag'eggwanga lya Isirayiri. Bwe twogera ku Famobarki RPG nazikugambako bwadda nti ezo nno nzibu kubanga zikuma n'omuliro. Ekyo kiba kikompola omusajja bwakikunyugunyamu kijja n'ebitawulizo by'omuliro era kituuka okubanga kigukuma mu kifo kyonna we kibeera kisuuliddwa. Kale n'abasajja batugamba nti Israeli military rescue helicopters zize ne zirandinga mu kitundu kino to evacuate the killed and wounded soldiers. Anti batugamba abasajja aba Izzudin al-Kassamu Brigade nti basa abajaasi bangi nga n'omuwendo tebasobola kubanga bagutegeera ogutugamba songa n'abalumiziddwa nabo omuwendo gubadde bwe gutyo. Abasajja bakulu bano aba Izzudin al-Kassamu Brigade ate bakomyawo basobodde okubanga beeyambisa ba snipers baabwe ne balyoka batta abajaasi babadde abiri ab'eggwanga erya Isirayiri babatidde mu kitundu kye bayita Al-Suwaida. Al-Suwaida kiri mu maserengeta ag'obugwanjuba obwa Tal al-Sultani egi basobodde ba snipers okusuula emitwe egyo egy'amagye ag'eggwanga mukwano gwange erimanyiddwa nga erya Isirayiri. Kakati abongo batadde kubali abasajja bakulu ba Izzudin al-Kassamu Brigade bomuli mbagamba alhamdulillah tugukoze naye waliwo abasajja bayita ba al-Mujahidin Brigades abo nabo balwanyi namige mu kitundu eky'oluwananda lwe Gaza bano basobodde okukwata ebikompola bibiri Hasibu 111 rockets ne balyoka babinyugunya mu strategic net zalimu access olwo ne bakubba amagye ag'eggwanga erya Isirayiri bobe nnyo mu kitundu ekyo nno mukwano gwange kyojja okusanga mambuka gw'olu wananda. Al-Mujahidin Brigades emala okubanga nayo ezanya paati yaayo ne zireeta Al-Aqsa Matters Brigades nabo ne balyoka balumba nate amagye ag'eggwanga erya Isirayiri agabadde gasazeeko Yibna Refugee Camp. Abo beeyambisizza 60mm mortar rounds zebatuuza ku musajja ow'eggwanga erya Isirayiri abadde amazeeko abafirisuuti emirembe mu kitundu kino. Ate bo bannaffe aba Al-Quds Brigades nabo tebakomyawo ssebo bavuddeyo ne batuuka okubanga bakwata ebikola ne balyoka bitunuuliza mukwano gwange amagye ag'eggwanga lya Isirayiri era bano batugamba batirimbudde omujaasi omu Omuyudaaya n'abalala mwenda ne bafuna ebisago oluvannyuma lw'okweyambisa ebikompola bino ebyalagirwa ne babitunuuza mu basajja bakulu bano ab'eggwanga erya Isirayiri. Waliwo chopa zikakasiddwa nga ziwadde bbiri zirabiddwako nga zoolekedde ebitundu bino bye bimu ebibaddemu ensi itaano olwo Isirayiri n'etuuka okubanga esengulayo emirambo gyayo ssaako n'abamu ku bajaasi baabwe abadde bakyali abulamu naye nga bafunidde obuvune mu bikwekweto bino ebikoleddwa abasajja bakulu bano mukwano gwange abalwanyi namige. Nathani Lugubo ogamba otya mukwano gwange obuliriddeeyo mukwano gwo era mukwano gwange Brand Print sikyamulabo bayabulirawo omwana oyo Mr. Jinga kiri kyamukama wange nkusiima nnyo okuba nti gyoli gyoli eyo abali wabweru w'eggwanga mbataddemu nnyo ekitiibwa mubalugubira olutimbe olwa KSO.